mukaka munyo oba oli muganda nyo manya abaganda tulina olulimi oluwoomereza olusiiga akazigo nembeera ku kisaawe eryetya mbuuza nti obubbi ku kisaawe ky'ennyonyi Entebbe obulaba otya kuba nawe okimanyi ebbanga ddene bannayuganda basitudde amaloboozi gaabwe nga beemulugunya olw'obubbi obulyake obunyazi obwenkukunala obuli ku kisaawe nze nno nga tonatuuka ku bunyazi nga bwe nagambye nti njagala nnyo bwe mba ntunuulira ensonga tunuulira ekinyusi neme kutunuulira bubonero bino obubonero ti omuwala ajja na raising ensonga yenze omusajja yangamba amuwe ssente bwezii waliwo nebye bakozesa abaana bawala ne babakozesa tugwe tujja kulinnya nnyonyi mpozi ngaonkoledde kino naye obubona obubonero ekinyusi kirwa wakoma ddi ogenda ku kisaawe ky'ennyonyi Entebbe kikutwalire kabanga ababadde bewuyo ne bwoba otuta akabanga bwe weetegereza abantu abakola ku kisaawe naddala mu bifo ebyobuvunaanyizibwa bonna bafaanagana nkiddamu bwe weetegereza abantu abakola ku kisaawe ky'ennyonyi Entebbe naddala mu bifo ebyobuvunaanyizibwa oba ebyobuyinza bonna bafaanagana bonna bava mu kitundu kye kimu bonna bagwanga lyerimu ku kisaawe kifaananako mu kitongole kya revenue kifaananako mu SFC kifaananako mu bitongole byonna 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 ebyobuvunaanyizibwa so ekisaawe ky'ennyonyi w'osobola okukirabira very easily bonna era bakozesa olulimi lwe lumu bonna kikulaga nti bano bava mu kitundu kye kimu babalonda bulungi ono ne ssengaawe ne kizibwewe ne gwe baasoma naye nze nnyina bannange abaasomera amasomero ago kati nze nnyina okumanya okwo kubanga you know mstudi nze nnyonyonyonyo embeera y'abantu kuvira ddala gye mpasa n'emikwano gye nnyina waliwo essomero libayita Kanyalyeru ojja kusanga nga ba obbiz ne ba ogiz abasinga babajjaeyo nene masomero amalala so bonna bamanyiganye obusosoze bwe butandikira mawanga ku kisaawe bonna bonna bafaanagana kye kisooka kitegeeza kyekyo nti ne bw'onoloopa omusango ekisaawe bakitwalanga kyabwe abaffe bannayuganda bavuddeyo ne beemulugunya walabye bameka abaakwatiddwa naye twalabye wano omuwala eyabadde omuwala omuto gwe baakubye era mu bbanga tono nnyonyonyonyonyo nga baamukubye baabasalidde dda omusango wakawulira bameka be basibye ku kisaawe ky'ennyonyi kuba nkugambye tebabba bubbi ssente wabula basobya ne ku bakyala bakola ebikolobero bingi eby'enjawulo naye ekibadde nga ekitongole kya civil aviation authority ekikulira ekisaawe ky'ennyonyi ekibadde ng'okwanukula emiranga gy'abantu n'okwemulugunya kw'abantu bataddewo mateeka amapya agayamba ababbi agabayamba abali b'enguzi kubanga obukakafu basooka ne boogera abantu bangi naye nga tebakkiriza paka bano ne batandika okugyayo zi vidiyo ne batandika obifirminga ne balyoka bakkiriza naye ne bagamba katugenda bamba za yunifoomu ne basooka ne bakomaawo ekyazzeeko nti aa tokkirizibwa kuba kifaananyi wadde okwata ebifaananyi ebiri wano kwega mu bufunze tokkirizibwa kukwata mubbi ng'akola ekikolobero ekyo no kye tekize nga mistake bw'obozzeeko emabega onojjuke by the way nawulidde ne buloga omu nga bamukubira essimu nga bamutiisatiisa ate buloga waabwe nno awaana nnyo bo naye nga bamugamba gwe ebyekisaawe ky'ennyonyi tukumanyi nti oli owagira gavumenti eriko eyabanakyemalira naye ebyekisaawe ky'ennyonyi byesonyiwe bwe batyo bwe bakola naye mbadde nkugamba nti kino tekivudde kumpi bw'ojja ne weegendereza etteeka lye baakozesa muganda waffe muhammadi nsereko okuleeta
erichifula omusango gwe kwate simu yo no filminga omuntu nga akole chikolobero no filminga omuntu nga to omuntu obo omuntu nga raping omuchala obo omuntu nga ba nebalete teka nebagufula musango tikayongo baba olinga akole chikolobero nga amenya amateka gwe no mufilminga nofuna obujulizi kusimu no mulabisa ate gobo zizo musango so kati echo iraba chilese ne Entebbe. Jaa, tokirizibwa kufilminga oba kuba kifananyi wano kukisaawe. Echo chikulaga nti bana ababbi abatono. Bekufilminga bakolera bali ababbi abanene.